Kwa mukono omulabira awo naye mukambwe. Galubindi nno zakunyumidde. Sure. Osobola okumpa ne nnyambalamuko. Sure. No, waliwo okuba nga tezintuuka. Zimutuuka. So nze ndekangwe siraga menya kagozo. Zikutuuka. Anyway, naye kiba kinkakatako naye. Saga nzimenye. Naye ate naawe olina ezizo ziri luddawa? Nyeziri eyo saategedde nti nogenda kugira mu ggago singa nategedde nti nogenda kuzigiramu nange nandiyambadde ezange. Ezambala olulala. Naye ndowooza kava wano eno nga mukowo tannabakomawo. Kituufu kuba nange saagala akusange. Nange saagala kuleetera bizibu. Naye nga weebale kujja kundabako era ddala. Onsuulidde nno omwoyo mpoze ebbanja. Naye era tokyerabira ekyobudde. Kale kakuberekereko. So kati osuubira kudda njoba. Abeno? Wanje? Yefe. Mwami waya waya? Wanyi mukyala Mboga. Sasa kula. Kali mukyala Mboga naye. Mwami waya waya? Wanyi ma. Engatto fuwa nanga tuziruusa kuno. Engatto. Kaakati nno mukyala Mboga. Ensonga endeese sigenda kubuuza. Naye mukyala Mboga twabakola ki? Mukyala Mboga twabakola ki ku kyalo kuno? Famire yaffe yabakola ki? Ennyumba ya Ndaherewe yabakola ki mukyala Mboga? Ku kisa ky'okoledde abantu b'oku kyalo kuno. Ku kisa ky'olina mukazi gwe. Ekyalo kyonna nakikwogerako nga bw'olina ekisa. Naye famire yaffe yabakola ki? Famire ya Ndaherewe yabakola ki? Mukimanyi tulina taata tulina maama. Naye mutulugunyizza buli wamu. Buli kimu ekibi mukitukoze. Mwabandi tuwumbyemu ne mutukumaakuma. Mwagula ebitooke tulowooza mugenda kukomawo. Muguze ebikajjo n'amalalo mugaguze muli basezi mugenda gakozesa ki? Buli kimu ekyaffe mukitutte. Temulina kamu ke mutulekedde. Tembo olujja nga mugula nga mutwala. Tembo olujja nga mugula nga mutwala. Mwagula mu bitooke, muguze ku bikajjo, muguze n'amalalo. N'ennyuma mwagala gyo, kiki mwagala ennyo tukole? Mwami waya waya.
Okimanyi nti nze ndi mukyala mu maka muno? Nkimanyi bulungi. Okimanyi nti gano amaka galina agavunaanyizibwako na buli ekikolerwa wano waliwo akibuvunaanyizibwako. Yakutuma ogenda ogula ebijja muli basezi oba gwe wave wamwe n'obusezi. Ebyobuvunaanyizibwa bwe tebinkwatako mwe bamu gwe ne bbaawo. Mwanyinaze avudde ku kibuga talina watandikira tetulina kyakuya tuwammanta kiwammante. Mwaka tujja tusabirize tutandike bapa kasizanga ndozo kyemwagala kati nga buli wamu tukyalinawo tubeera tukyalinawo tusula. Kinnyo mutukuze mutumazeewo. Waya wankolotya kati badese ebintu byaffe tuye tukole sitegaki tuwankolotya ebintu byo gwe nakubuulira ekituufu nenkugamba ku milioni 2.5 nkuwaako kamu 10 zentwalako kamwana naye neekubye mu mutima gye mbaddeyo ne ŋŋamba omanyi ligi wayita ddiiri kankwongeremu 10 nze kamu 2 ndowooza ebyo tutabula buli kale Tugenda weza kamu wewe abiri. ebyo byo tutabula nze nsigaza kamu 3 bibyo ebintabula ku sijo kibanga mtwale mu kwatagana lwansonga ya butava mu ssente yange ate kati kukina wewe naga weesonyiwa essente zange kati kamu mutala bimba nkwadde ssente kamu 2 gutali ezo ssente nnyingi twala kamu 3 waya kibanga mbeera gyakutema nze waya lumungi akutema waya linda njakuta sawo zanyire nga mu ssente yange waya ekikulu gwe buzibu ze buli wenzi kyawo ole beeragala kuntema lwaki sikutema ngwemera mu ssente zange kati kankubuulire ekituufu kiri bwe kiti ezo ssente nze nkubulira amazima naye olaba kati olaba akakadde kamu emitwalo olaba akakadde kamu emitwalo 2 oba oyita naawe sente zibeera bako naawe Ate kiki? kuzanyira ku ssente zange Muddanga mukufuna busungu obwo bwonna bwe butyo. Ekyambi yagenda. Muleefu. Ate ezo ssente empitirivu wazigyewo. nzo butalisuula naye waya yemedde mu ssente zange anemesezza okufuna singa kanina n'akataka ke nagulidde nga ndi mulamu kuzimba nalemedde mu ssente zange omusajja yeekiise mu nfuna yange nami nja bikunnyonnyola bino biwanvu Naye toddamu kukozesa bisala mu ngeri eyo. Kubisa your good body, turn on denzo. Kubisa your good body. Yo, kubisa your good body, turn on denzo. Kubisa your good body. Kubisa your good body. Good body, baby, your good body. Kubisa your good body, turn on denzo. Kubisa your good body. Kubisa your good body. Good body, baby, your good body. Kubisa your good body, turn on denzo. Kubisa your good body. Kubisa good body, tano denzo. Kubisa omanyi okuyimba. Kakasanga tolimba. Naye oyimba bulungi. Era ddala. Omanyi okuyimba. Kulemerako okugezaako nakubanga okyagala. Banaye nze nange okukola wanene omupiira njagala okuyimba naye simanyi osobola okunjigiriza. Obanga owulira muli okyagala naye kwanze nkyagala kyenkolera olaba. Manyi okweyawula ku bantu nenzija mbeereko nze kankole ekintu nga kiri. Kati walire wa mugenzi ndahero omanyiwo. Gamba ono taata wabawayawaya. Awo. Taata wo? Morini nze nkwagala naye ate oline mutabani wa chairman Bwete amawulire kanga twale wa chairman gano. Ojja kujjaawo. Nja kulaba oba naasobola naye nja kugezaako kale nja kujja. Kale bambi. Kale kusiina. Kubisa your good body. Your good body, baby, your good body. Kubanga nzijukira bulungi bwe twali wano twakkaanya nti defense eyaliko obudde obwo nga nakati ekisaa kino mpulira nti yakyaliko Kabembula omujje ku bwa defense oteekeko Muleefu naye ngenza okukizuula nga Kabembula akyaddukanya akyali mu kifo akyatwala obuvunaanyizibwa obwa defense w'ekyalo kino. Kyenjagala okumanya ennyo Wanimba Wandyamu Lukwe oba nze mbalibwanga atategeera mu maaso go kubanga twakkaanya twayogera
nga nina abakyala waali wano kyova olaba leero n'omukyala mulese twogere basajja ku basajja ontegeere bulungi kubanga ndabanga ebigambo byange bitandise okuba nga tebikyalina makulu mu matuugo so nga tuze tutambula bulungi nnyo njagala ntegeere ensonga lwaki Kabembula akyatwalibwanga defense w'ekyalo kino ng'ate gwe nalonda muleefu nawe n'okukkiriza olunaku olwo netukkaanya ffenna abali mu kifo kino si defense kyekyo kyema kakati mwami Mboga eyo nno nsonga nkulu naye si kukunyoma mukama wange si kukunyoma naye nafuna ekizibu ku kyalo kuno mba nva wano nga tete bampita nti owaayi yanguwako ekyalo kifunye obuzibu kyali ekizibu ki nti ate oluzzi lugenze mu lusalosalo lw'oli ogono nagwo ne guba musango ogenda otuuka era neebuuza neŋŋamba oluzzi ate lugenda lutyalo mu lusalosalo lw'oli ngenda otuukawo ng'oluzzi bwe luli neŋŋamba kino tekisoboke ogwo nagwo ne guba musango kale ne tubeera mu ebyo mba nkyali ako ng'ate bajja ng'ate ente y'oli emmanga mwami Luutu ate nga tebagitemye okugulu ani yatemye ente yawe owaayi nange byansobera kyokka nno bagiteme mu kifo ky'okugitema ku bulago ate oli yatema kugulu ekyo nno nekintabula ninga kati abantu basiru tebategeera mba nkyali olwo banna emisango negiri ku kyalo kuno ogimanyi gwe mbwate oli najja n'aleeta omusango enkoko teyawalampya ekibanyi enkoko newalampa ekibanyi okudda ku kibanyi ng'eridde amenvu egamazeewo tugenda okubala eminwe gy'amenvu egiriiriddwa nga kusigaddeko akawagwaka ne tugamba tukoze tuti ogenda okukabalabalamu kaveemu enkoko yeeridde sente amenvu ago sente zivaamu nga tezivaamu olina naafuukuula olutalo olundi ne giba misango ate olwo ebyo bikwataganiddewa n'okulangirira defense budde bwe mbadde sinnafuna kati byonna byonna bitegedde nekyesinga obukulu okwagala kwe kulangirira defense nti avuddeko njagala mu nnaku 3 okuva kati njala kukuba ssimu waka bantegeeze nti teketwe yamaze okulangirira ku kyalo kyonna nti kati muleefu ye defense kati nno mwami Mboga era nejjo nabadde ngenda kikola naye gwe nabadde ngendero kikola ate oli era n'aleeta omusango mbw ate olulagala lwakoonose ne lugwa mu lusuku lwe neŋŋamba ate ne tudda mu misango kakati kumiikiriza nze ensonga ngenda zikolako oyo agenda kuvaako kwekiweemu buwe budde mmeesiga mbadde naawe akaseera kawange bw'oba oyagala tuseera tukolagana nga naye ku bukulembeze okyaliko ate era bulungi ng'otambuza emirimu gyo bulungi ku bukulembeze njagala okola ekintu kino mu bwangu obw'ekitalo ate mu kwagala era mbakira bwenva wano akiŋŋenda okukola watabaawo kintataaganya kirala omanyi abantu leero emisango giba mingi gijjira kumu ana sooka oleka emisango okole kyenkugambye nkiddamu njagala okole kyenkole ki olaba nkugambye ntya sooka oleka emisango okole kyenkole ki nkole kyoyagala mukama wange sooka oleka emisango okole kyenkola ki nkole kyoyagala ekyo kyo tuwira nkutadde kale beera bulungi kale bannaye ekyalo kino bannaye kati nze bosa naamugamba nti bw'ofuluma bukulu ennyumba olinga kanyonyi teri kulongoosaako oluba okuzuukuka shwe ng'oyitamu nze munnanze birongoosaako ewaka wala ekikulu mulini oyomba mulini nawe oyomba nnyo ebintu byonze byantama kuyomba
kati nze oyagala nkole nti nze nange wano kuva nayintandisa okulongoosa ndabirira buli kimu eri wansi mu bikajjo nnima wa mbitooke nkola ki Tembo ono natunza amazeyo kati gwe olukomyewo e Kampala oli mu kuyombesa buyombesa nze oyagala nkole nti Tembo onaona buli wamu atunza amazeyo gw'oli Kampala eyo simanyi nabyo oliko nze sikutegeera wabula ensonga ya Tembo eyo nno nange yankutteko nnyo omukazi nakomyewo nina ebizibu byange nvudde mu kibuga nalwaliddeyo ngambye kankomewo ntuuleko mu maka ga kitange mmale okuwummulamu naye kakati labayo bye tuli badde n'ekirowoozo ekigamba nti ngendeko ewa Chaimaani ne Chaimaani naye kati naye siinawe mutandikira oba Chaimaani yeetalaba nti oba ettaka bayitumalako nsigaddewo wano bwomu kati naawe oyo okomyewo na bizibu mbadde manyi oba oyinawo kasete tulabe bwe tugenda tulabe Chaimaani twogereko naye nze sibitegeera kati nze oyagala nnongooze wano naye ajja atundeewo wensigazza soko otule wane kati Chaimaani tugenda mugamba tutya ekikulu obuzibu bwa Tembo buli wajja wano anangira kitange ndaherewo simanyambo biki naye Tembo yeeyitaani Tembo biki okimanyi bulungi nnyo wano nze mukulu naye Tembo ne bamugezako mugambe Tembo nze mukulu wantu tunda ttaka tuli yanzigirayo Jambia ayagala kunkuba wansanga muno munju ayagala kuntuga butuzi kati nekweka mwekweka naye tugende wa Chaimaani baba ewa Chaimaani naye twandigenze Chaimaani omumanyi naye era agenda tugamba birala n'omugaga nnyini mboga tugenda tyanga tulina mu kasente okimanyi yewa sente tugende nawe gwe mbadde ne sente ovudde e Kampala oleseemu kantu nawe oze na birwadde biibi baba ebyo bireka kuba nina ebizibu byange ebyandeese wano kati bizibu ki naawe nze kati nina ebizibu byange nolini nkubuulire ensonga zino zigenda kubeerawo eziti ankubuulire ebigambo bye tufunewo tujja akasente tugendeewo omugagga mbooga owulira twogere naye atuguzeeko kate tukyalina we tulimya tusigaza kayumba atuguzeeko laakali akantu akalimu ebikajjo weewali awagimu kyoboolaba muzeeyi yagenda okuva ng'asimbyewo ebikajjo byali byaffe kati nze mbadde nyatuguzeeko akantu tukasigaze tutandike ng'okulimira waawo naye Tembo talina nsonyi n'atunda ekibanja n'atunda n'ekijja kya kitaawe n'akitundiramu n'ebijja yabitunda nze simanyi nakyabala yangambu simanyi yagala kugula mmotoka yagala tambula nga yeevuga akooyo okutambuza ebigere mu nze mulumi obwavu naŋŋamba ggwe bwe bali kuziika gye wafumbirwa bulijjo mmanyi nange oli mbufumbo katiraba naye tugende ewa Chaimaani tugenda ne tulina ssente kyekikulu omugagga mbooga agenda tugobaganya nga tetulina ssente nedda kyetuba tugende ewa Chaimaani ayite omugagga mbo atwogere naye at least ko tukolere tugende tufuuke abapakasi tupakase okutuusa nga ebbanja lya mwannyinaze ffe abaali abagagga tutandika okupakasa tugenda kukola ki gw'olina ssente nange nakomyewo ngalonjerere nze ndi mulwadde siina ssente oba togenda kikola nze nja kikola nunula ebintu bya kitange ate bwe mpinunula ng'oyiiya gy'olaga mwannyinaze ekyokununula ebintu nange sikiganye naye kati nawe kati wuli ate kati nawe oyagala kunneefuulya kati ffe ababadde abagagga tutandika okupakasa mazima ndabayo mbadde nina ekirowoozo nalina n'ekirowoozo ne muleefu nga tugenda ttema eri ekiswa owulira tukube ettaka tukube bulooka tuzinga ettaka lyaffe tukube bulooka ezo bulooka watuzitunda tusobola okubaako akasente ke tuyiya ntutitenkanya nawe nga woogattiriza soka tugenda tulope wa Chaimaani omusango gwaffe gubeereyo tumanye nti at least ko Tembo ne bwakomawo okutunza oyo mugagga ebintu tagenda kuddamu ggula kati nno okyali awo ekyennaku okimanyi kiki nasembayo okugenda ne muleefu ku byettaka tuteeza ku ngabana ya ssente yanzigirayo Jambia nga ayagala kuntema mbu sikwata ku ssente ze muleefu ate nga twali tuteeseza ffenna tutekube bbulooka akasente akavaamu naye gwe ntetenkanya wakiiko tununule wali awali amalalo ga taata taata bamutunda era muleefu gw'oyagala era okolagana naye mu ebyo ebyettaka nga yakutwalako ssente zo kati ate nkole ntya munnaye kati munnaye wotuwa ku kyalo kati gwasagga okomyewo oli mwannyinaze molini kankubuulire nze buli wensinkana ne Tembo oba mu nnyumba oba wa bwemusanga kukuba ayita eri bwemusanga enakwata eri wetusinkana mu nnyumba nga afulumira mu mulyango gw'eri akudduka anziruka neekweka bulongezako mu bulya ku byettaka ngamba ono si ekitaawano wammwe byabeera nangira molini siri muganda wammwe